sigenda balimba nasooka nembeera tiimu Hajji naye ngenda kubakakasa Hajji Yalya ye nasooka nempisa mu Hajji Zula eggaali Hajji Yalya buno obukodyo bwakozesa baloya babukozesa genda mu bantu bw'otuukawo site hambo weekabyekabya obuziga ofune public sympathy kubanga bajaji si be basala emisango lwakuba abasinga tebakimanyi akakiiko k'abajjula akasala emisango akasalawo bagukusinga oba bategukusinga bagoberera n'ebigenda mu maaso ku social media n'awalala Hajji Yalya naye kiyinza okubaawo nga Hajji Yalya mpoole tebyali byamaanyi ne balema kukanya somehow Hajji ati n'agamba leka yabye Hajji naye nga Hajji Yalya njagala kulaba ku sayizi oyo omwana gwe bagamba Hajji gwe Yalya Hajji Yalya ekyo kyongenda kibabuulira amazima amatuufu lwakubanga at the end the one with the best lawyers yawangula ninga Hajji Yalya ekyo ngenda kibabuulira enneeyisa gye yeeyisamu omutunuulira nomanya nti Hajji Yalya yes Hajji Zula nakuyisaamu eggaali ati first Hajji naliko ku sayidi yo era bwe nazuula ebirala nja kujja mbyogere ku sayidi zonna nze siina ttiimu but according ku kye naakalabako Hajji Yalya lwakubanga alina best team alina abantu abasobola okuinfluencinga omusango ne bagukyusa akyalina chances mpitirivu ne evidence bano bagitempalinga nayo bagikwata bubi ati first Hajji ajasimatuka naye ng'okulya Yalya mbabuulidde amazima. Tukyali ku nsonga za Hajji ne Hajji Mwizeera ne Hajji Zula era nga byeyongera okuba nga bigenda mu maaso abantu beeyongera okuba nga bakubaganya empawa ku bintu ebigenda mu maaso mu musango gwa Hajji ne Zula ne kiki balowooza. Ndabyeko Uganda Police Buvudeyo ne babaako ne babalambulula. Issues za Hajji zibadde nnyo mu mawulire naye at least police twasobola okukola ogwaffe twatwala suspect mu kooti kati Hajji ne Hajji bonna basobola okukola ki okufuna obwenkanya because bali mu maaso ga kooti oluzooyo lwale kyendabyemu wadde sikyogedde mu luzungu mistake abantu gye bakola ekintu bakitadde nnyo ku Hajji naye waliyo victim omwana waliwo olusi bw'owulira jjayo omusango Hajji talina buyinza bujjayo omusango because Hajji tebamusobyako we basobyako yani y'omwana. I don't know why people don't know these basics of law. Omusango gujja kuvaayo bwe yaba nga obujulizi buzze ne bulaga nti omwana nti Hajji si yasobya kuki ku mwana. Hajji si yasalirawo omwana oyo. Hajji just yayamba government okuloopa. Hajji just yayamba okutegeeza nti waliwo obumenyi bw'amateeka. Ekyo ndoza kankiweeyo guidance. Then ekirala ekikwatagana ne mob justice ebyaliwo mu katambi ako. Aveeyo agende alumirize alope ku police ejja muyamba. Just she can move to the nearest police. Naawe wenyini we baali nsuubira waliwo police. Agenda akole ki yeetuukirire ku police bajja muyamba. Police ngegezaako kubanga etuwa updates era nayo esobodde okubanga ewa side yawe nti mu kintu kino mbo mutunulidde abantu babiri Hajji ne Hajji tinaye mulese nannyini kintu eyandibadde atunuulirwa nnyo yenisha kubanga ye victim. Byonna nga bigenda mu maaso era nga byeyongerayo. Bannange waliwo omwami yakukulumidde Hajji era ye n'agamba nti bannange nakyawa omukyalo oyo lwa nsonga ki bibi. Zula yatta obufumbo bwa muganda wange era buli wenda bazuula ngambo nayongedde omutya oba nga Mungu amujulira bwe kiri nedda bannange ati soko owulire ati soko ompulirize kale ne bw'aba muto nzala munaana neffe Zula senga amidde omusajja gwe yasooka okuwasa mukoddomi wange gwe yasooka okufumbirwa bamuyita Hajji Ndawula era bwe njogera wano ndowooza ndaba kati Hajji Ndawula abadde ne restaurant emundeeba nga bagita Emirates kati n'avaawo yazze wano wa Pastor Kayuwa
ku Balintuma Road we wali restaurant yali mugagga oyo mukoddomi wange yali mugagga nga bw'omanyi abagagga Hajji Badiru Ndawula naye obwavu bwonna bwaliko bwazuula era Hamid atuuse n'okwangana nga Isima tobigenda wala ojja kundeetera ebizibu nyinza n'okwekola ekikyamu Zuula kye yankola ndifa nkirojja Zuula yatta amaka gaffe n'akasente n'akatwala nga wa mukisa kuga Zuula mubi muzibu alinga nga sitaani ate bwe kyatuuse ku nze nga yatta amaka ga sisita wange saaga kulaba na ku Zuula kwezi bujjo ate banne ebintu byefaananyiza ebintu byekweka nze bujjo ndaba Zuula ono nenga Zuula ono nga ffe nenga ndooza abantu bafaanagana ku nsi ebyalo bifaanagana amannya gafaanagana n'abantu bafaanagana nga bw'olaba Misaaki bwe bamugamba yafaanana nnyo madamu Namboozi ne Lutala alinayo kopi ne Lutala alinayo kopi bw'olaba abantu bafaanagana ne natidde Zuula buli lukya kino kidda twalabye amwanyina Zuula oba brother Zuula ng'amuwaako obujulizi naye era yayogedde ebintu ebiwererako ddala ku Zuula ebitali birungi buli lukya waliwo ajja n'ebwino obulala buli lukya tetumanyi oba binaggwa bitya neffe we tuli nkubanga tugakutuusaako ye mama wa Hajji agamba nti yandyetaaze n'abaana batwaliwe ku DNA nti kubanga omwana asembayo ono tamwekakasa nze mbadde nsaba nnyo nti yesu omwana omukulu nnyinza okukakasa nti waffe naye omwana omuto ono mbadde nsaba agende mu DNA tufune amazima kubanga ebyabaawo byonna yaleetanga abasajja mu nju nze mbadde nsaba DNA ebeerewo ate mbulungi nze ku nkomeyo y'omusango guno naaliyagadde n'abaana baffe abato ate ye Lavumase yeeyongedde okuba ng'akubira abaana b'obulenzi omulanga nti mubeere begendereza n'abakazi be muwasa nti naddala abo abafumbiddwako obufumbo ne bubalema ate nga bazaalako abaana b'obulenzi bw'otunuulira Hajji ono ofunamu ki nti weewale kye bayita omukazi aliko abaana emperekeze basajjamu abakazi abazaddeko babutula abakazi abazaddeko lumbe nga ffe basiŋŋomanza tuli babi nnyo ntunuulidde Hajji ono ng'akaaba amaziga naye abantu mwerabira mukazi gwe ajati omukazi eyajja n'abaana nga mulimu n'abaasiko seeru omusajja ono n'ababeererawo bannange mwena gye muli abasajja mbakuutira omukazi okwewala bino Hajji ebimutuusiddwako omukazi bw'akugambanga nti nnyina omwana twala mu loogi kuba enkudiye temuwasa abaana babuwala gye bali ewaka beetaaga okufumbirwa naye muwoza abo abaana bato balya buli sente katuwasa abakazi abazaddeko basi balina ebizibu bingi balabye nnyo tetulina kye tulabye wabula okuggyako ensi okutunyigiriza tujje tubabbe bubbi tubasibeko n'ebisango ekyo nkibagamba justice for Hajji abasajja bafune ku bwenkanya oh my god sajja wa muno naye Allah talyanguzi bannange omusajja ono Katonda ino mmulwanira empewo zino mmulwanira emisango egigenda situka ku luno gwe musango gugenda okubeera mu nsi yonna nga guli mu public ng'ensi egumanyi abasajja bangi babanyigiriza babasibira bwereere basajja mwe temuwasa abakazi abazaddeko nkiddamu muli bamungamba nti Lavumase yatugambanga n'atubuusa ne tugaana owulira ensonga za Hajji ne Hajjati zo zikyalanda ate bo banakazadde b'eggwanga beeyongedde okubanga basaba poliisi nti eteeko yeeyongera okukola n'omukono gw'ekyuma naddala ku mukyalo ono eyalisa omwana kazambi. Nyongera okukubira Uganda Police omulanga omukyali yalisiza omwana wa banne obukyafu mumuweerezeeko mu makomero omuli effujjo
bamugwe ku kidoli ekyo ekibeera mu ttooyi bangambye bakiyita kidoli nagwe nayogedde naye nangamba ekyo kintu ekyo fifi ng'alina kirongoosa bamuwaalyeko ategere bwe yadaalisa omwana wa munne kubanga you people ebintu ebyo byetaaga kubanga omuntu omuwa kimugwanidde ekyaleese kyomuwa omuntu bw'aleeta obusiru muwa obusiru bw'aleeta omagezi muwa amagezi kimugwanidde bamala omuwa okulya abeere nga yakirongoosa n'engalo ze n'agaviirige banaye omukazi oyo yeetaaga mumuteekeko mu makomero omuli abakazi abakambwe bamukuube kuba mmwe mwamuweeweesi bambi nga mumuleeta ne mumu seba akola ne interview musinaye nti antuuseeko owange ate ye Diini Lwowasaava azzeemu okwambalira Honorable Joel Ssenyonyi bannange ebintu bino oba binaggwa bitya bino ebigambo bye naye amawulire agandeese wano olwaleero ye muganda wange Yoweri Biseekezi Ssenyonyi agezaako okwagala okukulupanya omusango agukuse agutwale gugende gubeere mu kooti nga tebategedde abantu. Bwana Ssenyonyi kankutegeeze tuli bamawulire. We must inform the public what is happening and what is going on. Wewe nyini watwala omusango mu kooti ng'ogwagala gubeeyo. Kati ate simanyi lwaki kikukwasa ensonyi oddira omusango ogwo okugamba ogende na mu ngeri ya kimpowooze nga teri ategedde nti tugenda mu kooti. Bw'oba omanyi nti ddala omusango guno wali ogulinamu interest totandika kwebwalabwala. Nyongera okutegeeza bannayuganda mwenna na buli muntu abadde abuuza omusango gwa Yoweri Ssenyonyi gwakomawo era guli baawodde gwange ennaku z'omwezi 5 November 2024 lwe tugenda mu kooti enkulu okugenda okugasimbagana n'omulamuzi. Era njagala buli yenna ayagala okubaawo ku musango guno mbakoowoola. Ekooti etuula ssaawa 3 ku kooti enkulu we tulina okubeera. So Bwana Biseekezi keerako ne balooyabo nange nzija. Nze ngenda kuleetera buli muntu asaana okumanya omusango guno bwe gulina okuba tubeerewo. Njagala tumalirize bino ebintu tubiveemu nga siniyawo nveewo nga naawe okitegedde nti nali bino ebintu mbikusinga. So yesaawa okakase eggwanga akawumbikamu obukadde 7 wakatwalawa era ani yakakuwa. Yensonga tolowooza nti tuli ku byakalebule tugenda kumaliriza kakasa bujulizi buno. Kubanga kati olami nyongera okutegeeza bwe tuyingira mu kooti tulina okukakasa omulamuzi nti bye twamwogerako byebyo bituufu. Era tulina okukakasa omulamuzi nti ono yabba essente z'abannansi akawumbikamu n'obukadde 7. So gamba mukyala wagolole bulungi kali akasuuti ke banaakutwaliramu eruzira ng'omanyi nti tojja kukaddamu kambala. Buli kimu kyonna enkya kirina okubaawo. So babuladi mwenna buli muntu yenna abadde abuuza omusango guno guli luddawa eryose n'etonnya. Era nga Ssaabasajja bwe yagamba nti eryokanga n'etonnya. Ne tulaba ensiisira bwe zenkanyankanya emyoyo. Kane n'olwaleero omusajja ono enkuba emukeeredde. Tugenda lunaku lwankya ku Lwokubiri tulina okubeera mu kooti. Keetonye kagwake. Tetujja naweza mbu ate enkuba etulemesezza otuuka nedda. We must be there. And we have to prove to this honorable court nti ddala kituufu omusajja yabba ssente z'abannansi. Nsaba buli alina t-shirt nga yagikubisiza ng'eriko akawumbikamu obukadde 7 enkya tuzambale. Tujje nazo omukulu ono ategere bulungi nnyo nti yabba ssente z'abannansi. It is high time tulabise buli muli wanguzi abbye essente y'abannansi tumukwateko ensi mutegeere. Bwe nakugamba tujja kgenda mpaka gye gukoma. Ne bw'onaajulira ne bw'onaakola ki guno togenda gusukka. Togenda gusukka ekyo nkubuulira amazima. Kati biri byobadde weekangabiriza ng'olimba abantu simanyi omusango twagujjayo simanyi ebiki twagwegaana kati the time is tomorrow. There is no more waiting again. We have to appear to court tomorrow. 5th November 2024. Nze Saalongo Diini Lwowasaava ku lwa TV10 gano mazima. Omusajja oyo simanyi nakumanya kyonna kyabala Mukama yamanyi naye nga ffe byonna tujja kuba nga tubikuwa era tujja kuba nga tubikutuusaako. Ate munange waliwo akavidiyo oba katambinga mwana muwala Chosen Beck simanyi oba kadda oba
juzi waneeno ng'ayogera ku dictator Amil naye yamuyita best friend. Kino nno kitabudde abaami. Neneebaza best friend wange best friend wange ensi etukubyeko fembi bannange omwana oyo mwami oyo best friend wange ayogera linnya erinnya lye ennaku ezo bamuyisaamu eggaali nga tabimanyi kataafe bamuyisaamu eggaali naye ye yeemanyi he is my best friend. Abasajja nekino mukiyige mukazi w'okweyisa besti nga tasobola kwogera linnya lyo nti mukulu Arafat oba mukulu Sultani naye nga gwe nebbali oyogera proudly nti nze mukazi wange oba mukyala wange ye gundi. Manya kimanye nti omukyala tomuliko bwomu. Bw'obanga tomuliko bwomu ekirala kisoboka okuba nga omuswaza. Teriyo omukazi alina musajja ng'ali proud of having that man atya kwogera linnya lye ng'ajja kwerimbikalimbikamu simanyanga besti simanyanga biki sisobola mwogera taliyo. Abakazi omukazi ng'ayagadde omusajja mubalaba wano nga batijja ne mugalala amugjayo era babatimba wano ne watasaanidde ku DP ludda wano ku TikTok n'abakuba omusajja n'akola atya ng'oyagala okakasa nti omukazi tomuliko bwomu kwe kubanga alina okukwega ng'ali eyawoza besti gyali nze bba wange besti oba nze omuntu wange besti. Abamu bakyala bamwe mulina abakyala ng'asobola n'okukwateko n'apostinga ekifaananyi oba n'apostinga ekintu ku status ng'alina kye yeebaza naye nga yeebaza ng'abasajja bana nga yateza akanyeebwa kwe alina kyayagala katugeze nti njagala akatabo kano nateeka ku status. Mulina abakazi ng'ajja postinga ku status n'ayagadde akatabo bwe kati mutandike okugula buli omu atandike kammeka biki mwenna muleete ssente mwenna okubeebaza n'awandika status egi thank you honey gwe asinga. Kati mwabaawo omu aba teyaguze oba kati ate obaani gwe bagamba muyina n'abakazi abakwateko ne bapostinga abasajja abatali baabwe nga mupostinga mbu omugagga nze amulina. Okitegeera olina mukazi wo naye ne ku status ateekako omugagga nze amulina gundi nze amulina. Kati tukole tutya? Omukazi ng'ayagala omusajja agenda kumuteeka buli wamu mu mulabe talina nsonga lwaki aba mukwekereza bye bakyasinza okwagala ebintu by'okwerabisa. Olaba omukazi kimutukako ng'alina bbina Katonda yali muwanga awulira yalina okubalaga waneeno nga yamuwa akafeesi buli kadde aba yeerikodinga ng'ayimba obuyimba yeeswindikiti ngadde enadde eri alina eriiso buli kadde abula ddiri etali bateekeko mu bwati. Kati ate afuna omusajja ng'amwagala amukweka ate n'okwogera erinnya lye ng'olaba kisoboka ddala gwe bw'otulaba oti wansi ng'oli musajja ng'olowooza olaba kisoboka. So mwegendereze busire kwini bwe mukwana mwegendereze abakazi bwe mukwana bwe muteeka mu maka gammwe ng'oyinza okuba okola byonna by'okola naye nga zino red flag muziraba naye ne musirika. Omukazi nga socialite mulamba tasobola nakwogera linnya lyo ng'akimanya ensi emanyi bbaawe yaani ng'alina okwekaliza awo mu besti biki amanya gammwe kaakyuka kati amanya gammwe bayita ba besti. Mmwe mutambula n'emiguya gy'abakazi mu maka gammwe nga mugiwasizza naye gibayambye gibalaze zi red flag naye temuzisoma naye mujja vaayo nga muŋaŋala. Ate ye omwana mulenzi Sami Damaite family yasinzidde ekitalya gyali mu kkomera eno n'amazeyo akabanga bannange n'awandiika ebbaluwa nga mpanvu era pages eziwererako ddala. Ebbaluwa eno yajja addressingidde Uganda Police Human Rights Uganda Police oba Human Resource something like that naye nga mulimu ebintu bingi. Yayogedde ku buwambe, yayogedde ku bannayuganda tote gye bayitamu, n'ayogera ku ababuzibwawo nga teri amanyi gye bali, abali mu makomera nga tebatwalibwa tebatwalibwa mu kkooti, n'ayogera ku yayogedde ku nsonga nnyingi nnyo eziruma abannayuganda nti era nti kaasuubire nti ebbaluwa ye gy'awandiise ng'asinziira mu kkomera agezezaako okwadressinga ebizibu ebiruma abannayuganda era nti byebyo ebizibu bye balwanirira okulabika nti abannayuganda bava mu buwambe. Bbaluwa mpanvu nnyo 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 era n'agamba nti kansuubire nti ejja batuukako era mutegeere bye tulwanirira. Kugambye pages nnyingi eziwererako oye Sami Damaite family. Jjukira Sami ono yasigala singa kati ali bweru kubanga bagezezaako okubanga bamusabira bbeeyo
naye ng'ensonga gye bateekawo nti baagala depositinge paasipooti ye gy'agamba nti paasipooti yabula era bano bakikolako abasirikale ne bagenda neewuwa ewaka banoonye paasipooti eyo naye neebabula abagamba siina paasipooti naye bo bagamba nti okumuwa bail alina okusooka adepositinge paasipooti eyo kubanga bo kibagamba nti bw'anaaba tataddeyo paasipooti eyo mbu ajja kutuuka obudde ate adduke agende Uganda. Ffenna tukimanyi Kisami ebbanga abadde amaze ebbanga ddene ng'awangaalira oba Kata oba Dubai bwe bityo. So oyo ye Sami waffe naye nga tuli ku NCK TV era bw'oba oliyo nga tuna subscribinga kekadde subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde nja kubanga nkomawo nabyo mu bungi nnyo tovaawo.